Yes, omukolo gwa Bridget na Mirembe ne munne Zaake guwerekeddwako Robert Kyagulanyi Sentamu. Omukolo gufuuse mukambwe nnyo kasita abantu balabye ku Kyagulanyi Robert Sentamu. Abantu bene Gomba yennyini bawulira beswanta neera bwe bamulabyeko enduulu ezo z'owulira zize olw'omukwano omungi gw'alina eri abantu. Njagala kubeera nti mbajjukiza Honorable Zaake ava kubeera nti bamukyaze ne waabo w'omuwala mu mbeera y'emu bweti. Nsaba gwe ampuliriza olunaku olwaleero osobole okulaba nti ogoberera abantu ba struggle ate wadde abamu bali eri nabo bali mu mikolo gyabwe nti tuva mu ttaka. Evumuvu etaka mutaka bwe kityo bwe kyawandiikibwa. Omukolo guli massive wano nga w'ogulaba. Era muzukulu wa Kasule agalabidde ekibambe.
omuzo gwa mama gwange akabye okunguvu wakasulya ekasujja ebusujja mbalagubu ga tatula tatula kusumba kusumba Bridget yasoma ate nno nnyo yasoma busawo si busawo bulibawala ebi yasoma busawo dokita era If you want to move in Zimbabwe, you don't have to do your own. Twinner coach Mugamba, Chino, Chains of Tuga, and Okuzara. There is a society of faith. That is a shame to come to Wangwa, a child. Language was from Jarom Gana, Simanio Hochman. Archimani. So that it was from Jarom Uganda, Lemdua. It's a woman. Thank you.
kukola kwa wangu. Abekiryeri ziziryeri zicajja nyingi nziwo ziziryeri atenga zicajje zimu zisitopinzeri banange nyingi boy nyingi ozikwatire dakika mwenda nekute bayo banayo Boy, amula nyingi atenge byaddala nyingi kwazi zino dakika nakakwata bbiri ne bannange zino zayingi wadde atenga endala ziziryeri kitegeeza omukolo gw'amaanyi naye nga ze motoka nyingi kati olw'ebintu Mbuza bubuza. K.I. mkulembeze ku kamera. Kakati njaka tukwa tuwa mululu obo na sipaka TV yetu ye uonye. Ntituli kumukono gwani. Kale, enduru na engaru ni enduru vya amanye nyombulile. Kakati timu musanyu sanamu wemuli muje. Kakati, omwana ono sitabuwa na tolo mumumani. Momomani, mumanyaka imba kaya imba. Yagama ndio uomu kisa, nebuo korotia. Asikara wa mchi, asikara wa mchi. Katulire dinda. Na hivyo na ingamu nyumie. Banyabo neba sebo, kaba nyumizeko. Zino kamera zemuraba. Enaku zino baga amba wete kukoreshi. Kati kwesanyuko osirike. Kusawa kume nabili. Bobo ina TikTok, Bobo ina Instagram, Bobo raba TV, kusawe mwe ya kawungezi, tula mundiro liyo, ngomazo kwa kumukoro guno, wera mesanyo liyo wenina haba ikutate. Bobo raba kumukoro guno matema kuraze, omanya kamera ya kutite. Kupato ina sima hilo. Abaye tesa bubi, abaye,
na yemwe